Presidenti w'ekibiina ky'ebyobufuzi ekya NEED, Joseph Kabuleta, alaze obwetaavu bw'abakulembeze wano mu ggwanga omuliro omukulembeze w'eggwanga okwongera amaanyi mu kulwanyisa omuze gw'obuli bw'enguzi. N'agamba nti ebiseera ebisinga abakulembeze ensonga y'omuze guno bagyogerako bwogezi kyokka ne watassaawo maanyi ko na mukono gwa kyuma kusobola kugirwanisa. N'okwogera bino asinzidde ku kitebe ky'ekibiina kyabwe ekisangibwa mu bitundu by'e Lubaga n'abaako n'ensonga z'atangaziza ku mbali y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja. Egwanga la Uganda bidai lijaguzo lunaku lw'abajulizi olwaliwo sabiti yawedde abakulembeze b'eddiini ab'enjawulo baasaba omukulembeze w'eggwanga okukangula ku ddoboozi ku buli bw'enguzi obufuuse mwana aliwo mu ggwanga la Uganda. Byazanya byabufuzi, azanya byabufuzi ate mukimanye ekyo nebo bebayise tewali gye kigenda kugenda. Pulezidenti Museveni bye yayogerako eri eggwanga yanokulayo abantu babika bisatu omuli n'abakozi ba gavumenti be yategeeza nti beenyigira mu bikolwa ebyokulya enguzi era bw'atyo n'abalabula okubakwasa n'omukono ogw'ekyuma. Kyokka okusinziira ku alipoota ezizze zikolebwa okusinziira ku kaliisoliiso wa gavumenti, eggwanga lya tulifiirwa obutimbe n'obutitimbe bw'ensimbi nga zino zonna zifiira mu buli bw'enguzi. Ekintu ekizize eggwanga lya twe mabega wanakulya ekibiina ekyebyobufuzi ki National Economic and Empowerment Dialogue NEED, Joseph Kabuleta agamba nti obuli bw'enguzi okulinnya enkandago kivudde ku bakozi ba gavumenti pulezidenti battira ku liiso ssaako n'abo be yeerondera olw'okwagala kwe ate n'atabakuba mukono singa bakola ebikolwa ebikyamu. Museveni n'asalawo nti ssente zonna zonna agenda esira agenda diteeka ku opposition okuginafuya kati banne bano abNRM n'abalekera corruption kati nebeesasuliza mu corruption kati zeziza zikozesa mu opposition kati olwola nti aba opposition sometimes basinga n'okufuna sente za Museveni okusinga n'abNRM ne kati ba abNRM yabalekera corruption nabaga mubenga bemwagala tijja jabba kwatako ni of course bwe kifo bwe kiba ati waliwo abamawuli abavuddeyo ne bakiteeka kesira biki corruption yeyitiridde corruption yeyitiridde kati ye kyakola ng'ateekawo ekiwuddisa awo baabayise ku polisi baakoze eki olubala nga kiggweera awo ne kasaba nga bantu be nga tebagenda mulwanyisa ekya corruption ekyo kyo teri agenda bakwatako. Kabuleta agamba ekya Pulezidenti Museveni otegeeza nga bagenda okukwata abali enguzi bwe kigendereddwamu okuzannya ebyobufuzi nti era bino ayogera kugumaza bantu. Kati polisi eyite Museveni ajja atubuulire ssente yaziteekawo ezo ze baamuwa kuba tukimanyi baazimuwa. Kati nze nagambye bino ebintu by'okuteeka ebyokubeera ku n'atubuzaabuza n'atuwuddisa ku bintu ebyo tujja kutuukayo naye nze ffe tuli mu kuba musumba endiga zisaasaane musumba w'enguzi. Wabula era akubye ttooki mu mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogwa 2024-2025 n'ategeeza nti embalirira eno tegendereddwamu kusitula byanfuna bya bannayuganda wabula kwongera kukosa bannayuganda okusingira ddala abalimbya obusuubuzi. Mu bano ba MPs zino districts zino kiki zino classified expenditure bano bakesi ba gavumenti gano maje buli w'otunula uno mukesi uno mukesi buli akola ki wa bodaboda basatu omu abeera mukesi oba bana babiri babiri abakesi kugaba bonna bali ku sente za gavumenti kati nolaba nti omukyala afuuse muzito nnyo ate ng'omusajja yeyongedde okunafuwa. Martin Bosakalyesubula, Dream TV, kusaawemu.